tuli mu program kanayo chani mwetu chaliza abantu abenjawulo ne tubasoyaso yebibuzo kusinzira kugwe eya kiwandise bubawo kisindise wanona tetubamu na chekubira era omulimu gwaffe kusoma ebyo byoba waweriza ngabo yagala tukibuze tukuchaliza bakukunavu nabatali bakukunavu feka stawe tantala nokoligulire anta walabaga mbirinya beligana mbulunji mububingo itawo fenga tukuleta nga tubakube tukusoyo kusinzira ku abantu byebawuziza awatali ubutitizi bwonna era ngebibuzo bino bita ku mkutu gwa Facebook page ya Bukedde TV ne SMS ya 8338 bwetu ino lunaku olwalero mbunabbi Bible yogera ku banabbi abo bulimba Bible inawe gambira nti ensi we nabe natira okutuuka ku nkomerero ebintu bigenda kwefuula kati simanyi obono gwe nina wano nabbi wa bulimba oba nabbi mutuufu nyinga okusinzira ku byomwogerwako nabbi wa bulimba nabbi No, we know it, Abba. And don't be such end. Neo, wala kubye muka fana nyifiri megendo kubamu gulunga tutuse. Siku wangoshu fana nyokujia kondi, sometime umoyo mtukufu habitulaka. Mumu sanga wo umoyo ono? Umoyo tasola kusangika na ye a feeling wa feeling wa. Obo wana biwa bujawa? Narokoka, chenda muena. Chenda mwena. Mwezi ogwo musanvu. Nakuze mwezi abiri musanvu. Boloko kanofuka nabbi. Oba mwoyo yeja nagamba. Nyimu ogeza mwoyo. Bwendo kuka safuka nabbi. Ogenda nosoma. Nabbi tebabu soma. Buvawa. Chechicho tacho yogede nti. Banabbi abo bulimba. Beba gama tinabu soma. Hey. Kati gwetoli wabulimba. Nzikiriza siri wabulimba. Nenge bikolwa abyo bikubi. Muli balabira ku bikolwa byabwe. Niwe ntunire bikolwa abyo. Ebiriwa. Buli nabi ayina kole chachi. Obo sobola kubera nabi mu chachi yomuntu omulala. Osoba kubera nabi mu chachi yomuntu omulala. Twachi twasigala mu chachi yamwe. Ah. Maria Gansimbi? Si Maria Gansimbi. Wali ono nyachi. Nasindikibwa. Ogezi no gambo bonna byo butufu tubulabira ku bikolwa. Bwe ntunulira gatali ko nfufu. Walagira ne bakuba omukyala bubi nnyo ng'omaze okumukozesa maze okumuli ak'ensimbi kyeki kwawula ku banabbi b'obulimba bwe ntunuulira ebintu bino Pastor Moses Bright Muyingo asumba ekkanisa ya God's Healing Tower mu Lubigi ng'ogenda Nabweru yanoonyezebwa poliisi olw'okwekobana n'abagoberezi be ne bakakkana ku mukyala Hajara Bukira ne bamukuba bubi nnyo nga bwe bamuvunaana okubakolako olugambo Polisi okuva Nabweru egenze ku kanisa ya Pastor Muyingo okumukwata naye n'etamusangayo olunekwatamu emukondigaze esangiddwawo. Akwatiddwa ategerekese nga Potu Mwebaze nga wa myaka 25 nga kigambibwa nti ono ye yali ne pasita olunaku lwe baakubabukirwa nga bamusinganye mu lumbe lwa mukwano gwe wabula ku kkanisa baganye omusasi waffe okubaako n'ekifaananyi kyonna kyakwata nga bagamba nti ayinza okusasamaza ababadde basaba bwe twogeddeko ne tumwebaze ku poliisi e Nabweru ategezezza nga ye bwali omuweereza wa Katonda nga tasobola kukakkana ku muntu yenna kumukuba kubanga eddiini y'obulokole eragira buntu bulamu na bukakkamu. Omukyala amanyi kubanga yajja mu kyaki ng'asaba era amanyi nti nzakula ne ku kansolingi kugamba ani akulinako empalana oku yawesimanyi nasoso okumukuba yalwa bino binyezeza Bukirwa natandika okumulumiriza okumukuba ng'ali ne pasita nga n'ensonga eyamukubya teyaliimu njagala gavumenti eveeyo enyambe oba eyambe abantu bonna kanjogere bwenjo lwakubanga oli musumba mulamba naye ng'onoonya endiga zonazikuba basitegera nekikyali ndiga zinali navaayo omanyi agataliiko nfuufu sometime kamera zezo zijja muzireetanga oli amaze okwogera ani amaze okwogera omukyala oba omuntu kubanga omukyala oyo tebakunoonyako nabbi obeko kyoyogera banoonya wayogera kinga kamera zikunoonyeza navaayo wagamba otya ninjogera ekyali wagenda ku polisi nokola statement nagenda olimba tewagenda kawempe fairo jeri wagenda ddi nagenda kawempe kubamba then chindwe chagenda okutuuka nga kwolo lwennyini dwa reporting oba lwa fuluma mu mawulire nalina flight sawa sisatu ezi mwaiga flight yes. Nalina flight nkulaba oli mu bango ogenda ono akulopa
Yaropa mze mulaba kugatali ko mutundu. E kati nga ateru muro ino ku reporting ku police bakulinze ku airport. Yes. Waloke na munsi kinabyo gena Nigeria afuna kumanyi. Ah nalingenda Israel. Omushalo no mmanyi. Ani. Oyogogedde. Yagira gatali ko mfu. Mumanyi. Obuzi obuvawa wa mwagala kuonga ebyogerwa aba wamujja ko sente. Omuchalo oyo yava mu kanisa. Echa mujja mu kanisa ine ntalo ne memba munne so sinange na. Kati na nimeba wune mukazi yes. Oloba kuluwanira ah. Kwa tuwa tunonya kozi kubanga nabi baba kuluwanira ne bakubaka sweet 16 kono ga kansindika maje ndi mufumbo nabi sigwo soso kuwa mufumbo bafumbo banji batutabuseke nsanji zino neba neba gara mu kanisa na muswali ya kumswaza baganda bagera nange kati bwebatabuka kati batabuka babiri bakadde be kanisa ne babaita na batuza ensonga zaabwe zaali za mirimu jaabwe ate bali mu luganda ganda bali mu bali ta mune mu church kakati chenzuula oluvanyuma omukyalo ono yawulira wenagaana okugenda kuingira mu nsonga zaabwe na uli obusungu akuina ko obujja ayinza kuba yali akwagala nga tomanyi sijja kimuteekako twata kigamba nga twata kigamba nga kati lwaki mbantu bona yapininga mu nabbi bwava mu church ngawe nkugambye nagenda nenda niko kulya ebigambo so agamba oli wabulimba naye nga atenga ye nyinyini era nga abantu nga bamubuuza ngamba naye ate bugamba nabbi wabulimba nga yalagula ku kino mwana wo nga yakusabira ku kino kubanga kyengugambye nti bali balabira ku bikolwa byabwe bannabbi fefe dakwira okumanya nga omusajja oluminati mubuuze lwaki mu bifo byonna yasalawo okugenda mu lubigi wetumanyidde ddala nti lubigi namuŋŋoona bifo byabasamize mu lubigi nze twa okusookera ddala nawulirako fifi bana mpulira naye njogera mpulira nawulirako nti oba ozaaliwe oba wakulira keye nabweru oba wakolerayoko nakolerayoko kati wali ekitaawo ekyo kye nabweru opposite wacho twasooka okuteeka ministry naye twali tupangisa upangisa kati ne tutuuka ekiseera ne tubanga tunoonya ekifo awagazi naye nga bw'omanyi nti wakolerayo nabweru tosobola kufuna awantu awanene ne batuliita kati mbadde simanyi nti mu lubigi mulimu abasamizi lwaki okozesa abaana abawala n'obateeka mu mbeera y'okulimba n'obateeka mu mbeera y'okuzannya firimu gwe bino tebikwasa kisanga nabbi abawala waliwo kiripu nyingi nnyo oluvannyuma lw'omukazi ono okuvaayo n'agamba nti nabbi yankuba nabbi wa bulimba nabbi alagira bateeka obutuli ku nju nabbi atujjako ssente n'otandika okufuna abawala abato abali mu kyaki nga bakola vidiyo nabbi si mulimba nabbi si bino si biri mu kyaki otolinamu ku bantu bakulu basobola kwogerera katonda byankoledde okuyita mu nabbi Bright byamaanyi byamagero nnyo kakati tuli bulaaya tukola tuyimiridde wamu nga famire kati neewuunya abantu abayimuka nga bagamba nti ye muntu akuba aba endiga ze byonna byakola bikola ku lw'abantu be ku lwa Katonda eyamutuma nabbi Bright talina ndiga gye yali akubye nabbi Bright talina ndiga gye yali anoonyeza ng'esazeewo okufuluma okugenda kuba kusalawo okufuluma era oba ofulumye takunoonya kuba ye tabubira bantu tabubira baweereza abantu banjawulo abaavaayo kati bagamba abaana abawala nze ndowooza nti abaana bano ababeera ebweru bamemba ba kanisa ababeera ebweru babeera ebweru bakolayo ki basabira ababeera ebweru abava mu kanisa binasabira ebweru w'eggwanga yes. Yeah. Mulimu abali e Canada mulimu abali be bavaayo ne badifending olulenzi lwabwe si lulenzi lwabwe nabbi waabwe kubanga wanga nabalenzi baavaayo fifi the queen mbuliza nabbi oyo lwaki bewalana ne pasta Yiga era Yiga yakukola ki kituufu kyava ku mukazi oyo kutwala byama bya kanisa ewa Yiga oba just oyagala kukolera ku Yiga linnya sikiranga okumacya nempala na Yiga sikiranga okumacya naye okimanyi mbonoonya entalo ku Yiga siina lutalo wakwata omuyimbi wakwatiridde bandi ye n'omutwala omuyimbi ki omwana mwanje ate kati omumanyi n'erinnya nzikizibwa kukinyonyola tunyonyole umaru mwanje nze na nkangamenti nze na mulaga nti n'abasumba bakolaganika nga we nkugambe mu kusooka nti nali muyimbi umaru mwanje nasinkane umaru mwanje mwaka gwa 2007 mu kanisa eyo ya mtume Enoka ne tuyimba ne umaru mwanje oluyimba
nze naye omusumba iga ne magi kaima baulira oluyimba lwe nayimba ne umalumwanje ne balyoka bamanya umalumwanje ne bamukutwalako no sirika tebamuntwalako no gamba kambalinde muja kumpulira we bamulira ne bamutwala ne batandika kolakola no chike nsingo sachika wakola chi nze ndaba ne sawa zino era na gamba mwanje ndi nkusaininze naye we mfuna oba wofuna alabika manager nga nsinga ko mani ku pushinga nguta chenjaga so kumuje waiga wali oza chintu cho nali siza wali yagala kusula bandi siku kusula bandi wali yagala kumulaga ko by that time bandi yali maze wali maze jimala si adenze bandi neema nyimuntu omuyeka umalumwanje ate bo kitegera nti omu yeka ye bandi ate omugu otwala atuke sira bam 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 bo batabuka oba batabuka oba basasika kyesimanyi nga goli namabugo kuma muliro kakati nze saa kuma muliro wano kumpeoza mwezi zino ezabukedde walio program zembya nazo tusinkana ne umalumwanje wano namugamba naye kati abasajja bakutwala nange nsajja kudderwa kisikuzza nga aleso oluyimba lwe So we should be chali. Tono nyantalo. Sino nyantalo. Omchalo no yava mchachi yagenda waiga te chakunyiza. Sichimanyi nti oba yagenda waiga. Sija kulimba. Sichimanyi nti oba yagenda waiga. Okay, tukena tu mulemo ko katono kana ye chantu ko mawo ne nabbi. Tukena musaba ye ekyo bwa nabbi ku muntu omugengendo mugamba. Ha! Batandisoka kana bali mu room eno. Tuba kubukede TV.